Tutuuse mu kanyomero kaffe ak'abaana battu, akongero k'engero z'abaana battu, engero zaffe, enfumo. Olwatuuka olwatuuka nga wabaawo Wanfudu ne mikwano gye. Kaakati edda ennyo Wanfudu ng'abeera n'ekiwaawo. Ekiwaawo kya Wanfudu okiraba? Ekiwaawo Wanfudu oba simanyi oba abaana bamanyi enfudu. Kaakati kyonna ekiwaawo, ekiwaawo kye tekyalimu lukindo wadde, kyali kitereevu nga gwonna museetwe, nga temuliimu bukubo kubo obwo bwe mulaba obwo. Abaana bayinza okubayita obukubo, omuntu omukulu ziba nkindo. Munnaaye yali wampisa nnungi nnyo, era nga buli kasolo ak'omu nsiko kamwagala. Bulijjo yatambulanga mpola ng'atambuza essimbo mu nsiko ng'anoonya ebyokulya, nga bw'abuuza ne ku mikwano gye. Lwali lumu n'asanga ebinyonyi, ennyonyi, ennyonyi mwalimu nakinsige, mwalimu ennyange, mwalimu namuŋoona, mwalimu kunguvu. Ebinyonyi byali bingi nnyo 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 nga bikuŋŋaanye, nga bikuŋŋaanye. Mwalimu eŋŋaŋa nga bingi nnyo nnyo nnyo. Sekanulya naye mpa abaana, nempa abaana yalimu. Bino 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 bikalooli bye bitaalimu ndowooza munaye, nga bikuŋŋaanye ko Wanfudu n'abagaba, "Bannange, muli mutya nga muli wano?" Ne zimuddamu nti ziteesa kugenda ku mbaga. Kabaka waazo yali yaziyise, kabaka waazo ali waggulu, nga yaziyise zonna zigende ku mbaga yina omukolo gwategese waggulu eyo. Ko Wanfudu nti, "Maama, kale nange nandyagadde okugenda ku mbaga singa muntutte." Ebinyonyi ne bimugamba nti, "Gwe atasobola kubuuka, kati tunaagenda naawe tutya? Tugenda genda tutya?" Wanfudu n'asiriikiriramu n'alowooza. Oluvannyuma n'addamu nti, "Anti ekiŋŋaana okubuuka butaba na byoya. Singa buli omu ku mmwe ampaayo ekyoya kimu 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 kimu, buli omu n'agenda nga ampaayo kimu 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 kimu, mba nsobola okubuuka, nandisobodde okubuuka nange ne mutandeka." Munnange, ebinyonyi tebyalwa nga bikkiriza kuyamba mukwano gwabyo. Olwo buli kimu ne kikuunyula ekyoya kibiwe Wanfudu mukwano gwabyo. Buli kimu, buli kinyonyi ne kigenda nga kyekunyulako ekyoya kimu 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 ne kiwa Wanfudu. Muno Wanfudu bwe yagendako ebyoya, agenda okulaba ng'atandiikiriza okubuuka mpola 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 mpola. Yagenda okulaba ng'abuukira ddala mu bbanga bw'atyo, ng'agendera ddala n'ennyonyi n'ebinyonyi biri mikwano gye. Ensolo ezaali mu nsiko zeewuunya nnyo okulaba Wanfudu ng'abuuka ng'ennyonyi. Munnange, bwe batuuka ku mbaga ne babawa obugenyi bungi nnyo. Babawa emmere, nyama, biki, binyeebwa birimu obutiko, babawadde ebyennyanja, buli kyakulya kyonna kyonna baakibaleetera. Kyokka ye Wanfudu kye yakola kwe kuddira emmere gye baabawa bonna baliire wamu, gye babawa bonna, Wanfudu yonana n'agyezza. Muna ebinyonyi byakanda kugira nti munnaffe bw'anaalerawo naffe tulyeko. Wanfudu nga tamala. Wanfudu n'alya emmere y'abanne yonna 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 n'agiryako. Tewaliwo kinyonyi na kimu kyalya kamere wadde wadde. Yonna emmere Wanfudu n'agirya. Munnange, ebinyonyi ne byejjusa nga senga tetwamutwala, ye twamuleetedde ki enyintu kozi naga tetubayita bantu, ebyantu nga bazibu. Munnange, embwaga bwe yaggwa, ebinyonyi ne bisiibula okuddayo eka. Kaakati bwe bituuka mu bbanga ne Wanfudu naye ne yeesolosaayo mu naye agenda. Bwe bituuka mu bbanga, obusungu ne bubitemba ne bugamba, "Naye ddala ddala Wanfudu okutulyako obugenyi bwaffe, ddala ddala lwaki, lwaki Wanfudu okutulyako obugenyi bwaffe?" Ekimu kyekyasooka nekikunyula akooya nkanze, "Akooya akange kampe." N'ekirala nakyo nekigamba, "Nange akange kampe." N'ekirala, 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 byonna ebyoya buli omu n'atwala ekyoya kye nga binyiivu bizibu. Wanfudu nga yakandanga bagamba, "Bannange, bannange, ngenda kugwa, bannange, ngenda kugwa, temumalako byoya, bannange, ngenda kugwa." Kati Wanfudu yalaba asigaza ebyoya bitono ng'agenda kugwa, n'agamba mukyala we, n'amulagiriza, n'amugamba, "Mukyala, Mukyala yali waka nga yeekejja, ali awo waka alongoosa waka, mukyala wa Wanfudu namugamba, "Mukyala, ntegekerawo, ofulumya emifaliso gyonna ogwaffe gye tusulako n'egy'abaana n'ebyani byonna byonna, obiteeke wabweru kuba ŋŋenda kugwa." Yayogera mu ddoboozi ddene. Omukyala ate ye olwokuba nti Wanfudu yali wagguluko, omukyala ye yawulira nga amugambye nti, "Fulumya emmeeza, ofulumye ekyo ebitanda, ofulumye biki, ofulumye ne sideboard, byonna obifulumye wabweru, n'emmeeza n'entebe." Munnange, omukyala bwe yabifulumya, wayita ebbanga ttono, Wanfudu n'ava eri ne yeegonnomola wansi bweddu, yegonomala ku ebyo ate ebikaluba, ate nga mukyala yali amugambye biri ebigondagonda gwokwo aleme okumementuka. Munnange, bwe yagwa yenna nga amementuka. Nakugambye dda, teyalina nkinda ezo zolaba ezo, teyalimu nkuubokuubo ku mubiri gwe. Kati munnange, bwe yagwa n'amementuka, buli kiwaawo ne kigwa gye kyagala. Kati bambi, awo ku bbali waaliwo omukwano gwe Wakovu, yali azze kulaba ku mukyala wa Wanfudu, n'amugamba, "Ng'olabye bambi, ng'olabye." Kakati kwe kuddira Wanfudu n'amutungatunga, n'agenda ng'azzaawo mpolampola awo awaali wagize, ng'ateekawo ennaanuuzi ezo, ng'agenda azigattagatta, agenda azigattagatta, ng'alinga amutunga. Munange, okukakkana nga Wanfudu azzeewo, era bbanga ttono nnyo ennaanu za Wakovu zamuyamba n'awona. Kati kyova olaba ng'olaba ezo enkindo, olaba wano enkindo ezo z'olaba mu Wanfudu, kweyisa bubi munnange na mululu gwe gwamuleetera ebyo. Munnange, nange awo nga nkulabira.